nkwaniriza nnyo webale kubanga otoba ku mikutu gyaffe gyonna. Erika Enzo si mulwadde wa kirwadde kino ekya ssennyiga, kitegedde? So tuzze ku clarifyinga nsonga, muyimbi waffe Eddie Kenzo ali mu Ivory Coast. Amawulire agabaddewo awo over the weekend, gabaddewo weekend eyewedde, nga galaganga Eddie Kenzo bwe yakwatiddwa ekirwadde kya ssennyiga, naye si mulwadde wa ssennyiga. Yafunye mbufunyi musujjasujja mutontono ne ulcers, yeetaaga ssaala zokka naye nga ajja kuba bulungi. Ensonda ennekusifu zitutegeeza nti ajja kuba bulungi, si mulwadde wa kisennyiga, wabula obulwadde obumutawaanya bu ulcers, kubanga eri emmere gye balya erimu ebitoto erimu. Yagenze ku Facebook page ye na clarifying ensonga, oba n'atangaaza ensonga ne zibeera nga ntangaafu bulungi. Oluvannyuma lwa blogger omu mukwano gwaffe yataddeyo post n'agamba nga Eddie Kenzo bwafunye ekirwadde ekya ssennyiga. Ekitaabadde kituufu era yamaze ate blogger n'amala era ne yeetonda n'agamba yakifunye bubi. So Eddie Kenzo si mulwadde wa kisennyiga. Eddie Kenzo yafunyemu ka ulcers akatonotono n'obusujjasujja tonotono naye nga si mulwadde wa kisennyiga, okitegedde? So yabadde akifunye obubi. Tukutegeeza gwe omulabi waffe, omuwagizi wa Eddie Kenzo, omuwagizi wa music wa Uganda, omuwagizi ate w'omuyimbi oyo w'omwana akanaka embaata munnamasaka Dat Amaru XRM Namakula, si mulwadde wa kisennyiga. So tubeere nga twegendereza ebintu ebimu kati bye tutambuza naddala ku social media. Tukwaniriza nnyo, tukwagala nnyo, tukwebaza okutulaba. Weebale ku subscribinga, atannaba kweyunga ku family, genda osubscribinge ate osobole okubeera ng'okommentinga. Genda mu comment section yaffe olekewo obubaka, tujja kuba tusobola okutereeza mu mpeereza yaffe ng'okusinziira ku biki by'olaba, tusobole okubeera nga tetukuwa ebyo ebituukagana n'omutindo gwa social media. Tukwagala nnyo kubanga naawe otwagala nnyo, weebale nnyo, weebalye ddala.